kwaniriza nnyo ku mukutu gwaffe guno Connie Nalugwa kyannaku nkwebaza gyonna gy'otusizaako engalo osiibye otya gyebale nga tunabagenda wala ngenda kusaba osubscribinge ku mukutu gwaffe guno bw'omala okusubscribinga twerabira kunyiga kadde ako nga buli story gye nteekayo osobola okugiraba bw'olaba stories zaffe zino teekawo comment naye tugiraba like gituwe ate kuliko ne stories endala nnyingi era nazo osobola okubeera ng'okola ki osobola okubeera ng'oziraba yenze Connie Nalugwa nina omukyala wano yajja omuliro mu ngeri eyeewuunyisa waliwo omuntu omwangambye nti oba bulagajjavu naye tosobola kusalira muntu ng'amaze ofuna ekintu ekifaanagana bwe kiti nti bulagajjavu naye omanyi abantu bafe abamu emitima gyabwe gikwewuunyisa naye nga omukyala ogenda kubeera nga mpozi omulaba wano atubuulire embeera gy'ayitamu bakuyita ani amannya nakalyanga afisa bakuzaala wa Lwengombirizi. Kekalo kenyini? Emyaka oli mwemeka? 22. Myaka 22. Nakalyanga okola mulimu ki? Sikola. Bakadde bo gye bali? Nino. Ani aliwo? Taata. Ate maama? Maama gyali naye simanyi. Nakula na taata. Wakula na taata. Nga maama tomuwulizaako. Ng'omuwala akuze tobuuzaako ku taata nti maama ali ludda wa? Naye atugamba tamanyi gyali. N'osomako? Taata teyakuweererako? Nakoma mu kyamukaaga. Wakoma mu kibiina kyamukaaga. Olwo n'okola ki? Tewali era nabeeranga waka. N'otofumbirwa nakufumbirwa? Kati nnina omusajja. Wafumbirwa mwami ani? Ssenyimba Edward. Omwami ng'akola mulimu ki? Musalamala. Kakati buzibu ki obwatuukawo? Nali ne mukuyonsa mwana ekira amasannyalaze ne gagenda zaalisawo. Ebyo byennyumiza biseera ki? Mu gw'omukaaga guno omwaka. Nga 16 mu gw'omukaaga. Otyo? Kiro oli mu kuyonsa. Amasannyalaze ne gagenda n'ezuukuka ne nkuma kakando. Kati mu kuyonsa omwana nange otulo ne tuntwalirayo. Naye ng'okolezeza kkando? Nankolezeza kkando. Musula wansi waggulu ku kitanda? Wansi. Mufaliso. Kati we nayitirayo nagenda okuzuukuka ng'omuliro guzinzeeko. Guzinze ki? Nga gutuzinzeeko munju. Guvudde ku kkando? Ku kkando. Gutuzinzeeko munju. Gwatandikira ku sayidi wennyini we twali. Omwami ali ludda wa? Yali agenze kukola. Nga bali eyo mu kibira. Otyo? Ne ntandika okkuba enduulu mutabani wange n'azuukuka n'akaaba. Sikyamanyi nsumuluzo w'ebiri. Ndinoonya sibiraba abantu kwe kujja nga banziruukirira kwe kumenya eddinisa mwalimu obutayimbwa bwe bajjamu. Otyo? Awa ennyumba ejja oba mugiira yali nnyumba yammwe oba mpangise? Twali tupangise. Mugipangisa ssente mmeka? 3,000. Otyo? Ne bagimenya nasooka baweereza mwana. Bwetubakuba ku nduulu? Nakuba enduulu era nze yakuba enduulu omwana yali akaaba bukaabi. Ne bamenya baalwawo okumenya ennyumba yali ngumu. Katonda n'atuyamba ne bagujjamu obutayimbwa ne batuyisaamu ne tuvaamu. Omwana gw'oŋŋambe yajja wa myaka emeka? Mwaka gumu. Otyo? Muwala mulenzi? Mulenzi. Omwana akyaliwo? Waali naye agenda akutukako engalo ze. Yakakutukako mmeka? 2. Naye nga gyali mulenzi. Omwana yajja bitundu ki? Yajja nga era nze we najja. Gwe wajja bitundu ki? Najja emikono, feesi ne mu nkwawo. Otyo? Olwo mumaze okujja? Batututte mu ddwaliro. Ddwaliro ki? Makondo. Gye twasookera ne bampa treatment ekiro ekyo. Kumakya ne batuggyawo. Ne bantwala ku friends. Ne bakutwala ku ddwaliro ki? Ku St. Francis Mbirizi. Awo we twabadde. Tuko tusiibula nga akasente kabulako ate nga sinnawona. Ng'olwo basabye ssente mmeka? Baali basabye 550. N'olowooza si layisi kuguna omulembe ng'oyidde bw'otyo? Otyo? Tubawaako 225. Ani azireeta? Omwami. Kozi omwami wangambye akola mulimu ki? Musalamala. Kati kwe kututa tunoonya akasente ate nga we tufuna n'obujjanjabi obulala.
kati ya urembirizi baba sabie mitwala 5 mwe 5 muwadde ya 2 mwe 5 wasigadde ya 3 baba sibula bati ya sente zeddwali twakole endagaano atulina ziza maguno omwezi gwe tugenda mu bwomu kati munaba zizaayo betu agala kula bikone kubawa tubulira omusajja yalina okujjanjaba omukyala sebo jebali kali nyo gwe mwamyani bwokola mulimu ki naye ng'oli wa myaka emeka myaka 27 esente zikulima ziti ezeddwaliro gwali mu miti egiri mu sente okufa obufi madamu Connie ya mirimujayo anaoneka ennaku zino obuzibu bwabyo n'okugwawo ng'emirimu tegitambula bulungi kati gina emitwalo 25 gyewasasulako okuzeddwaliro kandabe ku ndagaano endagaano mugitaddewo muddwaliro wabagambo otyo muddwaliro twaleeta bakyeyamaani ne batuyambako okuba ku ndagaano eyo baali bakutta omukyalo olwo nga bamulemedde ate nga biru yeeyongera otyo ne nkwata ekkubo ne nzijjako wano omulundi ogwasooka noŋŋamba tetusobola kukola pulogulaamu yonna nga tumaze kuloba ku mulwadde ate ebiseera ebyo yali tasobola kutambula ena oluvannyuma kumusiibula olunaku lwokuna bwe bamusiibula yagenda ewa muzeeyi we olunaku lwokuna ne ŋŋendayo namusanga embeera gyali mumbi ne mutwalako omusawo omu n'atusindika emulago ewa dokita nadi atusindika mulago ng'emikono gino gigenda giwonerayo gikwatirayo kitegeeza nti alemadde naŋŋamba genda emulago naye nga madamu Connie siina sente kati eri mu ddwaliro gye mwakola endagaano sente olina ziwaayo ddi sente twali tusabye omwezi guno naye zirabika zikyagaanyi kuba n'omulwadde tannawona sente mmeka wasigalayo balansi wa 3000 bwe baasigala babanja kati osuubidde kuzijjawa madamu Connie byonna byagezaako kuba bwe tuva wano obudde buno kyatwala mulwadde baŋŋambye dokita abajjanjaba omuliro mulago tebaliyo baŋŋambye tugende ekirudde era oluvaano gye tusibira bozi omulabi waffe omulungi bwe batyo ono ye mwami nga bw'omulabye naye bwe tusobodde okusondayo ensimbi tusobodde okuŋŋaanya 6,000 newankubadde nga gibadde 6,800 naye basalako sente ku mobile money kubanga essimu zino sente zino zijjira ku ssimu onoozikwata sente engalo zirimu akakwata oba nzikwasa omwami lwati nyinza oziwa omwami n'akuddukako mu ddwaliro tasobola sebo jangu nkukwasa sente omukyalo we tasobola kukwata gina 10,000 gina 1,000 giri ameka 3 4 5 6 8 mbeeyanza nnyo bassebo ne bannyabo abampulira nga nkuba omulanga ne mudduukirira abantu nga n'okubamanya temubamanyi mwebale kunteeka mu bwesige mwebale nnyo mwebale abawuliza ba radio simba mwenna tubeebaza nnyo olw'obuyambi bwemutuwadde tweyanziza tweyanzeege mwebale butatulekerera namwe n'embeera ne madamu Connie tumwebaza tubeererawo mu mbeera embi nga tulemereddwa wadde ng'abatatulabangako naye n'abeera n'omutima omusaasizi nakkiriza okubeera naffe mu mbeera gye tubeeramu tweyanziza tweyanzeege buli asobodde kyatodde tweyanziza nnyo tweyanzeege ne madamu Connie mukama waffe omukisa kati nno mukwano bw'oba ng'omaze okulaba sitoori yaffe eno nja kusaba osubscribinge ku mukutu gwaffe akasimu kange kabeera kayita waawo bw'oba ng'olinayo obuyambi osobola okuvuga nti obw'omuliro era bw'obuteekako era mbakoowoola ne badduka obuyambi obwo ne babeera nga babutwala kusaba omala okulaba sitoori yaffe eno like gituwe mu comment section comment osobola ogiteekawo story sharing ate ekisinga okubeera ekikulu subscribinga ku mukutu gwaffe onyige n'akadde nga buli story gye nteekayo osobola okubeera ng'ogiraba.